olw'okuba nti Wameri abadde alina enzikiriza na musajja mulokole bannayi Mukama yeebazibwe Mukama yeebazibwe aleluya bannyabo ne bassebo sebo Mr. President the Vice President Secretary General Omwogezi, a member of parliament, mwe nasebo Lord Mayor, protocols, all protocols observed. Ekisookera ddala njagala okusaba sebo president tukirize omukolo gwa Wameri newankubadde wa National Unity Platform era wa People Power naye omukolo gw'okumuziika n'okwekitiibwa obulamu bwe kibeere kya ggwanga lyonna. Abantu bonna ab'enzikiriza zonna ez'eddiini n'amawanga mu Uganda tugenda okuziika omusajja abadde ow'omugaso eri eggwanga lino ng'ate akoledde ekiseera kitono nga Kristo we yali naye nga byakoze ebibadde bya muwendo era nga tugenda bitambuliramu. Nina okukkiriza so Mr. President n'abakungubazi mwenna nti okufa kulina obuyinza ku mubiri gwokka ne tekulina buyinza ku mwoyo gwa muntu. Nti newankubadde batulemesezza okuba n'omulambo gwa Wameri wano ne Wameri waali wano mwe temuliiwo wano temuzze era ebigambo tugenda bibwatula wano bibatuukeko n'olwekyo kiri ekyokutulemesa batawanidde bwereere. Ekyokubiri, nze nzikiriza nti nina essuubi. Nina essuubi lwaki? Ate kubanga Wameri afudde musajja mukkiriza, Wameri akoze birungi bingi nnyo, Wameri abadde mulokole, Wameri afunye ekiseera ekimala okwenenya n'okwenenya eri Katonda, n'ekyo nzikiriza nti Wameri agenze mu ggulu. Essuubi mwe abali wano temulirina. Ekyokusatu, mbadde nsaba tujjukire moments za Wameri ezibadde ez'omugaso nnyo eri eggwanga lino. Nzijjayo ekikolwa kye yakola eky'okubeera lead council okutaasa National Unity Platform gavumenti lwe yali eyagala okozesa kibalama okugiwunzika okugiggyawo. Bannange newankubadde tugambye nti waali wano Wameri tumukubireko mu ngalo yataasa National Unity Platform yawoza omusango ogwo netumuyimirirako ffena netumwesiga nti tagenda kugulwa era Wameri teyagulwa omusango naguwoza nga bali nomukulu Segona onaego Segona n'abantu abalala omusango ogwo era netuguwangula. Kale Wameri anajjukira olw'ekyo nti National Unity Platform y'omu ku bagiyimirizzaawo y'omu ku batuleetedde okubeera bafulaga beyala bamemba ba parliament ba kansala naffe ekibiina okubeerawo sekuriteeti okubanga ekola contribution ye yali amaanyi nnyo. Wameri nange mwebaza ye musajja yaleka omusango gwe nga amaze okuva mu kalulu nga naye agenze mu kkooti najja nayimirira musango gwange wakati wange ne Nsereko. Era oluvannyuma ebivuddemu Nsereko byakoze mukoze ki mubirabe. So abadde mulwanyi okuva emabega ng'ayimirirawo era nga akusooka ne mu kkooti ate nga ne bw'omugamba ensonga abadde musajja mugezi nga mugamba ensonga agikwata mangu n'ayimirira mu kkooti n'ayogera. Waliwo moment gye nzijjukira nasemba okusanga Wameri e Boston twamusanga ku kitanda nga yenna agonze ne n'atugamba mubeere n'essuubi ngenda kukomawo era namusanga n'empapula ze za kkooti n'angamba nti omusango gwagalina kuguwangula era nja mmusanga ku madala ga parliament. So Wameri abadde n'essuubi naye era bwe twali tulina conference ye Boston tuba tuli awo Wameri nga bamusibye obuluto bulungi nnyo azze mu conference era najja n'abeerawo omusajja oyo era n'abako n'okwogera kwe yakola era teyakomaawo. Bwe twakola conference California Wameri yalinnya ennyonyi mu bulumi obuyitirivu bwe Boston okutuuka California olugendo oluwanvu nnyo naye yaguma najja n'abeerawo mu conference eyo. Naye waliwo ekinkwasa ennaku nti yayina ebigambo yayagala otugamba nze nayina omusoko okwogera ntule wansi ngenda okutuuka ku mmeeza wa yali atudde ng'agenze
etubuza nti Wameri yali dda n'agamba nti obulwadde bumutabukidde saddamu kulaba Wameri paka olunaku olwaleero. Kyannaku nnyo twawulira amawulire g'okufa kwe naye tuselebratinga obulamu okubanga obadde bwa mugaso nnyo eri eggwanga lyaffe. Finally, njagala okukyala ennyinga ffenna batudde.